You are breaking in. What we do? Let all of us go to. Abantu abasaba mwasatu nga abasinga bavubuka katabagwe w'ekigwo bwe basanze nga kampuni gye basasula okubatwala ebweru w'eggwanga okubafunira emirimu esenguse. Abavubuka bano ababadde abanyiivu bawaguzza ne bayingira ekikomera nga beecwacwana era poliisi yebakakkanyizza. I promised you all come back today, we see what follows. Now you are breaking in. What we do? Let all of us go to police. Kampuni ne ebadde yeyita Differadec Travel Agency ebadde ina office zaaye Kanyanya mu Kampala ku luguudo oludde Gayaza nga leero lwe badde eyisa abantu bulijjo bejjako ensimbi okugenda okunona passport zaabwe. Habiba ye yankolako nze n'akola registration yange ya 2025. Tugenda bweru we yagwa n'angamba genda njja kukubira essimu okomewo kole medical nemba wake 2500 at first nembongere 2800 nembongere 2200 kati nebagamba ngamuzayo akakade kamwe 2010 ini puti nebagamba musoke muje mufune passport sizamwe kuba twakola da interview ya passport. Bano betusanze basobeddwa batubuulidde nti okujja wano basoka kulaba bulango ku TV ne radio ezenjawulo zebanga lya miezi ng'esatu nga mpulira kampuni eno nga bagiranga nti etwala abantu ebweru ebadde erwangibwa nnyo ku ma media ez'enjawulo bonna bonna nga bagiranga nga batukakasanga batwala abantu ebweru. Abantu bano bagamba nti batandika okwekengera kampuni eno okuva lwe batandika okukuba essimu zaabwe nga teziyitamu. Kubakola kuba nagikubalwa mukaga nga kweri naye kati nawunyiza jo ng'ekubako jo namba yinga mbateri mulaini. Abatuuze mu kitundu kino batubuulidde nti kampuni eno ebadde yakamalawo emyezi nga 7 naye nga babadde bawandiika bantu abava mu bitundu ebirala. Ziringanga 7-8 kampuni eno gyemazeewo mu kitundu kino. Landlord natanko tugamba mbu ate eno kampuni tagimanyi mbu yabadde amanyi abantu bamutuukirira ne bagamba agenda pangisa baumeme abayaka. Abantu abanetolodde mabega bagamba nti leero nga 29 z'ennaku z'omwezi ze babawa okujja kukuŋŋaanira mu kifo kino olwo babatwale ku Ministry of Internal Affairs bafune passport zaabwe. Ne bagamba ekiriwo programu y'Internal Affairs bakisiza naye programu eriwo yiriyo kunaku meka naku nga 29.